Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndana wa mbunu. Manyanti, ichatu tonza kundusi. Kundusi nza katonza. Kugama nti, wa ma khalaktul jinnu wal insa illa liyabudun. Katonda yatonda majini na abantu, nge chigende ruache, abantu wana kundusi nza. Jituanga lile wafe, abantu tugayari lila nyiswala. Nenja gara ukula gaba, tunulile abantu, ekifo kino kyetulimu. Kano tetulimu katale nti abantu baba kusuubula. Tetulimu campaign nti abantu baba kukola campaign. Tetuli mu malwaliro nti abantu bafuluma ddwaliro baba kubajjanjaba. Wabula abantu baba kusinza Katonda waabwe. Lwo tudde olwaleero omaze okusaala. Tugayaala nnyo mu bulamu bwaffe kigambo swala. Tugayaala nnyo nga tulowooza nti tuli bize era bye tukola bingi. Tetulina okatte kasobola kusaala. Abantu bano b'olaba mulimu ba billionaires abagagga ab'ensi yonna. Mulimu ba masheikh abamanyi b'ensi yonna. Mulimu ba doctors nga basawo ne ba professor. Abakyala abalungi ng'obulamu bwabwe bwonna teyetaaga ka makeup. Abaami abalungi ng'obulamu teyetaaga ka makeup. N'ebyo byonna bakkiriza ne babireka bajje basinza Katonda waabwe. Bavudde mu nsi ez'enjawulo ng'ekibaleese kusinza Katonda. Togayaliriza swala, asaali swala. Kubanga Katonda w'ekitiibwa yakutonda kumusinza. Gezaako nnyo olabe ng'olunaku swala ettaano.